right away, HR Ugandan Lifestyle, YouTube channel called Sanga, Mwebe Nyoko Banga Mutugoberida, sponsored by the Arenas Hotel, Ndiku movie premiere, Yabanafe, Aba Eke Films, Ndim Lokole. Ndino Muku Basaja, Bashimi Demoko Banga Chiberao, the magicians behind it. Omukulu, Dr. Abdul Latif Rotaya. Abdul Latif Rotaya, tumujukira nyamu film eri yabazubai. Tesiko mwana abo we abachala ba nkoze film nyinji. Yes ma'am. Mpeza film nga 10 kukatale ka Uganda. Obulamu bulonje. Obula mbuyitirivu bulonje. Ekintu ra tuchikoze tuchikubye. Ya. Olizo smart. Bwentyo. Nalwala kuba smart. Mbuza singa byanyi byanga na basi wale. Specifica nyine songa numa. Chichi achivido nyo ko okubanga. Ebibi ekibiina kya Zubairi kifulumamu obubiina bungi nnyo bwe ndaba. Anti ekibiina kya Zubairi family kye kibiina kinansangwa, kye kibiina ekiriwo ekyatandika filimu dino somero. Bw'oba nti omwana omutendese n'ayiga waddembe okuvaamu n'agenda akola ekiki, tetugaana muntu yenna, tetumuzibira. So kye kino kuba nengera Aromatic Production yeteekeddwa okuba nga yagenda astray. Yeah. Bidibitia, enkola gani Aromatic Production, mwana twamuzala Rubowa, ne tumutendeka, nakula, nabanga asajja kudde. Yes. Kati ato mwana bosajja kula, kiba kibi nnyo okuwasiza omukazi mu nyumba ya kitaawo. Yes, ogenda n'ozimba makaga go, n'owasizayo omukyala. Tetulina mutawaana na Aromatic Production, nenga mwana waffe, nti ffe twamuggyayo, era tuba basanyufu nga tulaba akola. Bwe kiri. Okay. Specifically, nga gwali movie industry. Jagala obekoche nchimucho nzo kungamba. Mbeda atime tutambulie sawa zino ya movies. Chichia chidi wo, overview mjandi ya gado kumanya. Atabe ya nyo mitu ya film. Aloza, akanya kuraba mitu ngabili kutivyo ku, tamanya wa Twitter. Nkaka sanga eno ye industry. Yeah. Jetuwa ingina munga tuloza biyangu. Na yeye industry, a single kubenzibu. Yeah. Mu business zona munsi yona. Okay. Chovula manti amawanga gonna agakuza agasajja kudde gayimiride ku film. Yeah. Bolaba America olwalero gwoyinza okulowooza nti America eriwo nnyo nti erina sente empitirivu. Amaanyi ga America gali mu Hollywood. Yes. Era n'ogeza okwata nuclear n'ogikuba Hollywood, America ebakutta. Awo we wali sente zeefuna mu bungi bwetaswana kukkiriza. Twatandika industry ya Nigeria. Yeah. Amafuta Nigeria ensesingo sikoma mafuta mu Africa. Yes. Siwe chiri olwaliyo movie industry. Industry ya movie mu Nigeria yesingo kuleta omusolo mu Nigeria. Negoberi ya mafuta. Negoberi wa mafuta. Getutenda kukubaga amanyi. Kati olwache tuina ekizibu mu Uganda. Tubadde tupike ekintu kino nga government ekitunuulira. Yeah. Iranga tira ba muna katimbanga omuntu alina omugaso. Namwe kama ngiye byaba abamu abale mwani atinja kugama ndi medical doctor. Yes. Ukakasa. I'm a medical doctor by profession. Wewe. Untegera bulungi. Nti olwayo twavayo singo tuna industry ya Nigeria nokwata filimu nojiteka munegwa nolaba ebigambo nga bitambula ojja kwewunya abasajja bakola filimu. Ba professors, ba engineers, ba lawyers, bebali mu industry. Oba, obeche chifirideko, okusala okuingira politics, mweyambe yambe. Era echo chinzo okuba che chimwe ekisindikiriza bano genda mu politics. Nti batadde sente nyingi mu art. Nenga government terina manyi gejayo kulwanira mirimu gyabwe. Kati batandise okulowooza, katugende fena mu industry, tugende fena mu byobufuzi. Kwerwani lile. Otegede bulungi. Katibona basazo bagene mu byobufuzi. Nienga te government yandiba devayo nesobola okujja okubanga erwani lile kintu kino. Yes. Chetwai checho se. Okay. Specifically osaze wayunge ku AK movie industry. Osanya ku nabo ndi mulokole. Idea yani. Ah ndi mulokole. Ndi mulokole idea ya Abbas Kayongo. Yes. Ni Abbas Kayongo mwana wange nze muzara. Kati sisobola mulekerera wantu wonna. Era tosobola kwaula AK Film Production ku Zubairi family. Okay. Tuli bwetu. Yes sir. Agenda jira film eno. Chanjalo kya basubira. Asubire omutindo. Asubire quality. Asubire cho kyabadde asubira mu industry z'abazungu tukirese kutaka lya Uganda. Okay. Yes sir. Echa film kiwedde.